Tweyanza sebo tweyanzege erinnya nze Samuel Kawoya omukulu akyatutwala mu kitundu kino ekya okulunda ente y'amata. Tulabye ku balunzi bangi wano mu ggwanga Uganda ate ne mu ggwanga erya Kenya, naye nga olwaleero tuli wano mu kitundu eky'emukono ku Sanga Diary wetuli mukulu nga atunnyonnyola tutwala atuyisaamuko. Sebo tubuulireko kiki ky'osinga okunyumirwa mu kulunda ente zino ez'amata? Nyumirwa nnyo ente nga nsanyufu. It gives me joy when I see the cow is happy and contented. Nga mativu. Ensolo zino bondinga nazo ozitegeera. Esobola okumanya ngoze. Esobola okumanya nti teri comfortable. Esobola okulaga nti erina obuzibu. For example, waliwo ente awo ndowooza olubuto lwali jiruma. Bw'otandika ozisitadinga ekulaga n'omanya nti erina obuzibu. Kati obaako ne sign zotegeera nti ate ne bweba nsanyufu. For example, senga bw'otugenda wali when I'm going to give them direct meal, ekulaga nti esanyuse kyegendako ekyaka. I like that very much. Nkinyumirwa nnyo ekulaga nti gyegenda obudde era bwe essaawa yabwe etuuka ekubuulira ekujjukiza it will cry n'omanya lwaki ekaaba. Era bwekulaba ng'ogenze n'akakutiya akaddaala emmiiru ebuuka n'ezinamu awo tuzina. Kati kubanga wenziwera daire miru for example wali bwaba free nga mu maternity mu isolation area out wali nte endala nga bwolaba bwakoze tugiteekayo emwemu kubanga daire miru eno twagala bwe tuba ente ina kulya kilo 3 eri kilo zayo 3 nga zijibukale bulungi naye bw'ozigattira awamu waliwo eri ennyo waliwo eri empola waliwo olujja okuwoomerwa akamera olw'obuwoomi ekube gyennayo egisindisa egiremera okulya yeekali eyo yokka. Kati what we do buli emu tugiwa portion yayo when it comes to direct meal. Kati naye emu osobola ogiggalira eri nemala okulya n'ogijja n'ozira n'oteekayo endala n'olaba eyingirayo ng'esanyuka nga n'okubuuka ekola ki ebuukabuuka. So I like ekyo kinsanyusa nnyo yes ku nsolo. Okay, wakati mu mulimu guno ogw'okulunda ente z'amata waba osinga okufuniramu? Kisinziira ebigendererwa byo wali otandika faamu gwe wano kiki osinga okufunamu? Wano right now sobola kugamba nti nfunamu naye nteekateeka okusobola okukola ki okufunamu kubanga nkyali ku baby steps. Nina wenjagala okugenda nina breed nga bw'owulidde nti a dairy and breeding farm kitegeeza focus yaffe amata n'okubreedinga a type of breed egenda okuba ng'esobola okuwa amata nga bw'ogeetaaga naye ate ng'eri nyangu okuba nayo okugeza nga Girilandos. We want to breed Girilando cows here nga zikola bulungi kyovula batwafuna parent stock eperforminga nga bw'ogenda okulaba bw'eperforminga ate nga zonna nte nto their first covers. Kitegeeza bw'ona obulidinga mu Girilando ejja kuba nga ina amata naye kiki twagala mu Girilando kwe kuba nti teziri fragile. Esobola okubeera nga tugispendingako nnyo mu ddagala yalwadde mastitis tesobola kulya kino. They don't need a lot of supplementation and if you do a lot of supplementation on it ejja kuwa amata mu bungi bwago kubanga kati right now eri ku record gye nasembayo okumanya yali mu liters 10 per day. That's Girilando. Information is everywhere. You can Google it and you find that information. Kitegeeza tibwoba togisupplementinze esobola n'okuwa lita zaayo asatu without any stress. Kubanga Girilando zize ente zisobola embeera ya wano nti osobola ogiyisa mu mbeera zaffe z'ente zaffe ze tumanye ng'ando oba ennyankulu oba eziriroko n'ebeerawo nga terina buzibu ekitali ku nte zino zeetaaga high end management ogikipinga nga tekusumbuwa ennyo mu kulwala n'ebiringa ebyo. Wolaba ekisaawe ky'okulunda ente z'amata gye bujja wano mu Uganda n'engeri gye kitambula nga kikyukakyukamu okuva ku breed ziri ezibaddewo n'okugenda nga kyeyongerayo nga kikula. Kijja kuba kinyuvu nnyo abanaategeera akazannyo kano kubanga akazannyo kano katwaliramu ebintu nga 3 oba 4. Ekisooka genetics, ekyokubiri management, ekyokusatu nutrition. Genetics kitegeeza olulyo lw'ente z'olunda. Management ogimanye how do you manage it ogirabirira otya ekyo kikulu nnyo. Then n'endiisa gy'ogikola ki gy'ogiriisa ate senga tuyambibwa kuba kati osanga amawanga nga Kenya nti omulunzi ofunamu
mu ndabirira gy'olabiriramu ente whereby bo amata tebagagula mu liters, bagagula mu kilos. Bw'otwala amata bagapima mu ki? Mu kiro. Kitegeeza kati ffe wano endira gye tuliisa amata gaffe gabeera heavy ne bw'ogalaba gabeera thick. Naye kati ku ntunda yaffe wano gye tuli nti tutunda mu liters tokibenefitingamu because still otunda bbeeyi emu n'omulala aliisa nga bwakola ki? Nga bwaliisa. Naye tukkiriza gye tulaga senga embeera eyo ekyuka mu kitegeeza n'omutindo n'endabirirayo n'endiisa gy'oliisamu ente zo nayo kiba kikulu oba ogifunamu kubanga amata ofuna nga gazitowa bulungi omuwendo gwo ne guba nga gusinga kumu ataliisiza bulungi nga ggwe. Okay, otubuulidde nti wakatandika okulunda bbanga si ddene. Ente zino wazijja ludda wa? Waziguze wano mu Uganda, wazigula ludda wa? Buyana, wagula nkulu, wazijje ludda wa? Ente zino zonna eziri wano nga bw'oziraba nagulawo ente emu yokka wano e Uganda. Nali nkyali mu stages nga nina bye nnoonyereza. Formulation ez'okuliisa ate total mixed ratio zange nga kubanga zina kati ente zetulinawo kati zo si za kuyigirako. Tosobola ziyigirako kintu kyonna naye bwe namala okumaliza bimaliza ezaddako zonna ente nzijja Kenya. Naye sigula buyana. Ngula ente ez'amawako. Nze nganze olw'ensonga zange nganze waliwo alowooza nti yajja gula buyana abukuze naye buli omu aba ne bw'abala ebibalo bye naye nze ekibalo kyange nalaba ng'aguze aninikafu heifa ewezeza ku myezi 7 aba asinga tente ekulyako mu nsawo emyezi ng'ebiri n'etandika okweriisa n'eriisa n'omwana gwayo ne bw'eba teyereesiza 100% at least oba ogyongerako nga 10% then n'ogiteega ku next lactation. Okay, otugambye nti ente ezo ozigula mu ggwanga lya Kenya. Osobola otubuulirako wa wozigula exactly era bw'otuukayo bakuyisa batya embeera eri etya mu nteekateeka efaanana bw'etyo? E Kenya ekisooka okugenda obugenzi e Kenya batusingakokko naye naffe kati tubataddeko ki eggaali nti weyaba ente ezisinga zisinganako naye ng'era ente zaabwe batuliko waggulu ojja kusanga nti ezisinga obungi ziba nnungi naye zisinganako buki musingane. Kati waliyo ng'omwami Sampalo Diaries bamuyita Samuel Kinyuru is my good friend bayina ente nnungi bw'oba naye nga bwe nkugambye nti zisinganako osaba likodi ne bazikuwa n'akubulira zino za bbeeyi bwe ziti zino za bbeeyi bwe ziti n'olonda kyokola ki gwe kyosobola ekijja mu nsawo yo n'okusinziira ku byoyagala n'ebigendererwa byo. Naye nga waliyo n'abalunzi abalala naye nze yasinga gwe nsinga okukolagana naye kubanga asobola okutambuliza ente direct from Kenya n'azikutuusiza ku faamu yo. Osobola okuwa omuntu amagezi okuyingira omulimu guno okulunda ente z'amata? Bulungi nnyo era buli asobola yali kuyingidde kubanga teriiyo kulya olubuto tebalukolera ntondo toliyagana nti boyikooti nze siriddamu kulya okulya buli muntu yenna oba mumpi oba muwanvu oba munene alina okukola ki okulya ate nga mu kulya mu byokulya bingi nnyo ebigendamu amata kwegamba the demand is always there. Naye kyensobola okubagamba nti noonya w'osobola okweyongererako okumanya omanye ennunda ey'omulembe nsobola ntya okukozesa ekifo ekifunda nsobola ntya okuliisa ente n'ezibeera bulungi nsobola otya okukola n'enfunamu mulimu guno naye nga buli muntu yenna alina obusobozi nalimukubiriza okuyingira obulunzi obw'omulembe obukola amagoba. Nawulidde oyogera ku supplement ozijja luddawa? Supplements tuzigula mu bwa manufacturers okugeza kati nga bw'oba weetaaga wheat products like wheat bland, wheat pollard osobola ogenda mu companies eziprocessinga engano n'ogulayo. Ekyenjawulo nti abasinga batunda mu bungi tebatunda lejjalejja naye ate era still waliyo abagulayo mu bungi ne batunda lejjalejja abantu abadiringa mu livestock feeds babeera nazo naye bw'oba oguze mu bungi oyinza okgenda eri bw'oba tosobola okgenda eri oyinza okgenda mu batunda emmere y'ebisolo ebintu ebyo babeera nabyo.
sebo toyanza nnyo toyanzege nga tugenda okumaliriza omukulu ngenda mubuuzayo ekibuuzo kimu njagala kujjukiza nti nze Samuel Kawoya nkola ne BBS Telefaina akanyomero ak'obulimi n'obulunzi akabeerawo buli Thursday mu mawulire gambuuze osobola okunsanga ku TikTok osobola okunsanga ku YouTube bw'olaba vidiyo yange baako ekirowoozo kyowa commentinga likinga ate era osharinge twagala vidiyo zino zibeere nga zitambula bannayuganda bangi bazirabe abalala bali mu mawanga ageebunaayira bagenda kunoonya nsimbi naye balaba ebintu bino basobola okuyambibwa n'agamba nti kansige ssente zange mu bulimi n'obulunzi bwe naaba nzizeeyo eka oba kanziweereze zibeeka omulimu gwe zikola ate era njagala kujjukiza nti bannaffe abamaliyazi kago batuyambako okulaba ng'enteekateeka eno esobola okutuukako bakusaabaliza ebyamaguzi byo okubijja wali mu ggwanga erya China okubituusa wano mu ggwanga lyaffe erya Uganda ebintu bingi bye twetaaga mu bulimi n'obulunzi ebintu bingi bye weetaaga mu bulimi n'obulunzi nga biri mu ggwanga erya China naye nga tomanyi biyinza kutuukako bitya kale nno njagala kuwa magezi weekwate bannaffe abamaliyazi kago basobola okugulira ebintu ebyo ne babipaakinga ne babisaabaza ne bituuka wano mu Uganda n'ofuna ebintu byo oba osobola okubigula n'obibawa ne babikutambuliza okutuuka wano mu ggwanga erya Uganda be bannaffe abamaliyazi kago